Omuzibizi Joseph Ochai yali mpagi luwaga mu timu ya Uganda Cranes yaita mugenda mu mpaka za Africa Cup of Nations ezigenda okubeera Gaboni omwaka ogujja. Ono musambi wa timu ya KCCA esambira mu liigi enkulu ey'eggwanga. Joseph Ochai yasooka kuba mu buwuttanyi wabula ng'ensangi zino asamba ng'omuzibizi ku luuyi olwa kkono naye ng'ebiseera ebisinga yeesanga yeenyigidde mu kunoonya ggoolo. Ono atubuulidde ekyama lwaki Cranes yasamba n'amaanyi okusobola okuwangula ttiimu ya Comoros. So nga buli muzanyi yeena yina agenda mu ssaawa agamba at least olwaleero tulina okulaba nga tuyitawo. So twali kyenkana twali tukisuubira kubanga wali okiraba myezi ebiri emabega nga tetunaba kuzanya match nga buli omu yeesonga bwesonze mupiira okulaba nga at least making eggwanga lyo okubanga sanyufu. Ensamba y'Ochai ejjudde obukodyo obunyumira ennyo abawagizi ate nga bulijjo akola ekyo omutendesi Micho ky'aba amusuubiramu. Ono alina essuubi eddene mu mpaka za AFCON ze bagendamu z'agamba nti za kukyusa ebiseera bye eby'omu maaso. Kubanga ozanya n'abazanyi abazanyira ebweru okitegeera bobadde ng'olaba ku TV ate nga bakuzanya bulungi so bakuwa amaanyi ag'okukola ennyo okulaba nga oyinza n'obbafunako ebimu by'oba oyagala okumanya. Bwe tumubuuzizza oba ng'akirinamu obuzibu okuzannya mu kifo ekimu ne jjajja waalo Ochai bw'ati bw'atuzzeemu. Ate namba ssatu sijjagamba nti nagifuula yange nedda kubanga tukyusa mu bukyusa oyinza okulaba nga oba jjajja waalo agenze n'akuba nga nze ndi maaso ge oba n'abeere mabeso tukyusa mu bukyusa nakwatagana kyetutufudde okubanga at least tubanga tugikwasaganya bulungi. Ochai era yeenyumiriza nnyo mu ky'okubanga y'omu ku bazannyi abayisaamu Cranes okwesoga empaka za AFCON. Nange at least mmanyikibwa nti nange naliko mu bantu abatuusa Uganda abaagiwa essanyu abaagitwalako mu Africa oluvannyuma lw'emyaka emingi ennyo. So nja kubeerawo nga nange at least ndi musanyufu okulaba nga kibaddewo bwe kityo. Nga tanneegatta ku ttiimu ya KCCA omupiira gw'ensimbi Ochai yagusambirako mu ggwanga lya Ghana.